kumpi mu kiseera kino erimuka wefuba okulaba ng'abantu bagemebwa ekirwadde kya COVID-19 ekyajjanga ekisaaga. Abakulu wano mu ggwanga bwe baali batongoza eddagala erigema COVID-19 baalaga ng'okugema bwe kuli okwa kyeyagalire nga bwe batweyagadde munga gwe togemebwa. Kakati ku kino njagadde otege bulungi okutu omanye ekiriwo kati engeri kikutwalamu ku kijja. Abasajja bategese okulaba ng'omuntu yenna atagemeddwa taddamu kulinnya kigere ekyo mu ggwanga ddala okuva waali wonna. Mu kino nga kibaleeta passport eri digito eraga obulungi nti omuntu abeera agemeddwa ekirwadde kino ki COVID-19. Kyolina okumanya nti bino byanjogera si lugambo olw'ensonga nti omukulembeze w'eggwanga lya America Joe Biden yawa ekiragiro okulaba nga balwanyisa okusaasaana kw'ekirwadde kya COVID-19 eri ebitongole bya gavumenti ya America byonna okubangawo engeri y'okugatta awamu certificate abantu kwe bagemerwa COVID-19 n'ebiwandiiko ebirala eby'okugema babiteeke mu mbeera ya digito ekitegeeza nti bibe nga bivudde mu mpapula. Ekyongo kitadde ku mabbali gavumenti ya Denmark avaayo n'eraga nti mu bbanga ttono ddala egenda kubanga evuddeyo ne paasipoota za digito eziraga nti omuntu abeera agemeddwa ekirwadde ki COVID-19. Ndowooza owulira zi gavumenti za mwanga ate agayimiridde soso wazizamu ekintu kino kya passporta eza COVID-19. Kakati atera bayo wano kampuni z'ennyonyi okuli ya Etihad Airways ne ya Emirates zaalangiridde nti mu bbanga lya ssabbiiti ntono nnyo zigenda kubanga zikozesa enkola ya digito ewa abantu olukusa okutambula amawanga ng'eno yaleeteddwa ekibiina omwegattira kampuni z'ennyonyi mu nsi yonna ki International Air Transport Association. Mu nkola eno abantu okuli nnyonyonyi bagenda kubanga basooka kulaga biwandiiko mu b'obuyinza okakasa nti baagemebwa COVID-19 oba okukeberwa ekirwadde kino. Mu kiseera kino bali mu kukola kiwandiiko ba app enekkirizibwa okwetooloola ensi yonna era ng'eno esobolwa abantu bonna awatali kusosola mu buzito bwa nsawo nga n'ekisingira ddala baagala okulaba nga app eno esoboka ne ku ssimu eza seereza. Kampuni z'ennyonyi ebibiina by'obwannakiwa ne kampuni za tekinologiya ez'enjawulo zikwataganidde wamu mu kiseera kino okuvaayo ne app esobola okubanga ebeera ku ssimu z'omu ngalo oba okuba mu nkola ya digital wallet. Jukira bulijjo njogera wano ku nteekateeka y'okufuula ebintu byonna ku nsi digito. Kati wano abasajja bagamba nti passport ya COVID-19 bajagala mu digito eyanguyiza abantu embeera mu kutambula nga tekikwetaagisa kujjayo mbu kafankunayo ebipapula mu bifo we baaliza ku bisawo by'ennyonyi. Ekibiina ekigatta abakampuni z'ennyonyi mu nsi yonna era nga kiriwamu ne kampuni ya IBM kirudde nga kikola ku kibayita Digital Health Pass eno ng'eraga nti omuntu abeera agemebwa ekirwadde kya COVID-19 okusobola okuyingira mu bifo by'olukale ng'ebisawo by'omupiira, ennyonyi, zisettendekero n'ebifo by'emirimu. Ekitongole ki World Economic Forum ne Communist Project Foundation kino nga kibiina kya bannakyewa okuva e Switzerland bikoze kye bayita Common Pass eno nga nayo passport eraga nti omuntu mugeme ekirwadde kya COVID-19 okusobola okutambula okuva mu kifo ekimu okudda mu kirala. Ky'olina okumanya wano kiri nti ebintu bingi bigenda kukyukira ddala wansi w'ekyo kye bayita New Normal olw'ensonga nakugamba dda nti COVID-19 yajjanga game changer. Ebintu bingi bigenda okukkirizibwamu abo bokka bagema okubyetabamu era nga baddukanya emizannyo okwetooloola ensi baatuukiriddwa dda ssaako abakulira ebyobulambuzi okunyweza enteekateeka eno. Nga bw'olaba kaakano ng'amawanga gasooka kakasa nti tonya kirwadde kya COVID-19 okugayingira bwe kitebwe kigenda okuba nga kavuna otaba nabo kakafu nti wagemebwa togayingira oba kugenda kusuubula oba kulambula.